Kade kamawulire ag'ebyemizannyo ng'ogakutuusaako nze Becky, Cynthia, Nakimera era nga tugatandise ne club ya Vipers FC okubanga ewanduse mu mpaka z'ekikopo ekya Stanbic Uganda Cup ng'Ekubiddwa Proline FC eya Big League ku luzannya lwa quarter final ku ggoolo 2-1 mu kisaawe kya Star Times e Rugogo. Proline FC yeegasse ku Express FC Bright Stars n'ekyetume ku luzannya lwa semi final ng'omwanguzi waazo wakukiikirira eggwanga mu mpaka eza CAF Confederation Cup. Empaka za FUFA The Drum nazo zitongozeddwa olunaku olwaleero. Abasasi baffe babikuŋŋaanyiza kabituwe. Vipers SC okwanduka mu mpaka zino ez'ekikopo kya Stanbic Uganda Cup ku lusanya lwa quarter final emaze kulemererwa kuteeka mpira mu katimba okuva mu mikisa egy'enjawulo gyefunye mu ddakiika 3 ennyongeremu. Eddakiika 9 kiweddeko nga werudda lwala ggoolo 1-1 nga Proline FC yasoose okuteeba ng'eyita mu muzannyi n'Udini Bunjo nga ggoolo ya Vipers SC yateebeddwa kapiteeni wa ttiimu Tadeo Lwanga nga badde ya mutwe. Bwebakomya mu ddakiika 3 ennyongeremu, Vipers esibiddwa emikisa egiwera okutuusa omuwuutanyi Ibrahim Bonyo wafunidde Proline FC ggoolo ey'okubiri ng'abadde obuwanguzi okwesogoza nnyo semi-final. Kati Proline FC eya Big League yeegasse ku Bright Stars FC ne Express FC za Liigi ya Super wamu ne Kyetume FC naye ya Big League. Omwanguzi w'empaka zino eza Uganda Cup wakukiikirira eggwanga mu mpaka za Africa za CAF Confederations Cup. Ate okuva ku mpaka za FUFA The Drum ez'omwaka guno ezitongozeddwa leero ku Javine Hotel mu Kampala ng'omukolo gw'okuzitongoza gukoleddwa Pulezidenti wa FUFA Moses Magogo. Busoga, Kampala, Tororo ne Rwenzori ziri mu kibinja ekisooka ng'ate bakyampiyoni omwaka oguwedde aba Buganda bali mu kibinja ekyokubiri omuli Ankole, Lango ne Sebbeyi. West Nile, Acholi, Bunyoro ne Karamoja ziri mu kibinja ekyokusatu ng'ate Bukedde, Bugishu, Teso ne Kigezi ziri mu kibinja ekyokuna. Omusituzi w'obuzito bwa Powerlifting Roy Mubiru asiibuddwa olunaku olwaleero okugenda okwetaba mu mpaka z'ensi yonna eza Powerlifting Association World Cup ezigenda okubeera mu Ukraine mu May w'omwaka guno. Omukolo gw'okusibula Roy Mubiru omusituzi w'obuzito bwa Powerlifting okugenda mu mpaka z'ensi yonna eza World Powerlifting Association World Cup ezigenda okubeera mu ggwanga lya Ukraine mu May w'omwaka guno gukoleddwa Minisita omubeezi ow'ebyemizannyo Honorable Charles Bakkabulindi ku kitebe kya Minisita y'ebyenjigiriza mu Kampala. Nga bakikwambazizza bwe bati nakitegeeza gw'owangudde kale kwagaliza olugendo olulungi. Wabula ngatanagenda mu mpaka zino agenda kusooka mu ggwanga lya Amerika okuvuganya mu mpaka z'okwegezaamu ezigenda okubaawo mu mwezi ogujja ogwa April mu kibuga Barrington mu ssaza lya Massachusetts. Nkusabira buli kyokola kyonna okulenga aiminga aya tobadde oliftinga buzito bwa kilo oba 2 kati genda mu kilo 3. Nsaba mukama ntambuze bulungi olwaleero nsobola okutuuka mu America. Natuuka mu America nja kuba training era sijja balletinga down omudaali ngenda guleeta ogwa gold ne warm-up era nja kuba wangulira omudaali. Kyakola kiyamba eggwanga lyaffe Uganda n'okulipromoting okuliteeka ku level gye liteekeddwa okubaako nawulira nga kinkakatako okubeera nga nsobola okumuyamba n'okumukwatako okumupromoting okulaba ng'ekintu kino akiteeka mu nkola oba ne kigenda mu maaso gye liteekeddwa okubeera. Roy Mubiru okuyitamu okwetaba mu mpaka z'ensi yonna yamaze kuwangula mudaali gwa zaabu mu mpaka za Annual Bay State Open Championship mu kibuga Fitchburg omwaka oguwedde nga ye mufirika yekka agenda okuzeetabamu. Nga tumaliriza Liigi omuzannyo gwa basketball ey'omwaka guno ekakasiddwa okutandika nga 12 omwezi ogujja ng'empaka z'okusitula obuzito eza World Youth World Youth Weightlifting Championship zigenda mu maaso mu ggwanga lya America. Abasti Olilers be bawangula Liigi y'omwaka oguwedde oluvannyuma lw'okumega Betway Power ku bugwa bunakkamu ne FUFA Club esoose okwangula ekikopo kya Liigi ya basketball emirindi 6 egy'omuddiringanwa.
Liigi y'omwaka guno yakasiddwa okutandika 12 omwezi ogujja nga bino bibadde mu lukiiko lwa bannamawulire olutuddeera ku kitebe kya Lugogo nga lukubiriziddwa pulezidenti wa FUFA eyakalondebwa Nakimera. Era nga liigi enkulu gye tuyita NBL etandika nga 12 omwezi ogwokuna ku MTN Arena wano e Lugogo. Then liigi eza wansi ze tuyita lower division zo zitandika nga 24 omwezi guno gwennyini. Mu ngeri y'emu Nakimera alonze Chris Kwezla gwe yavuganya n'emufo bwa pulezidenti okusigala nga kyaddukanya liigi y'abato eya NBA Junior League. Mu ngeri y'emu empaka z'okusitula obuzito eza World Youth Weightlifting Championship mu ggwanga lya America zikyagenda mu maaso. Wabula bo bannayuganda Hamdani Utaya amalidde enfo kya 10 omutendera gwa kilogulamu 61 ng'asitudde kilo 152 ng'ate ye munne Lawrence Nkuto yasitudde kilo 2 n'amenyawo likodi z'eggwanga. Agetsobodde okutuusaako mu nsiko y'emizannyo nze Becky Cynthia Nakimera mubeere bulungi mweraba.